Amatikira g'omwaka guno gagenda kutambulira ku mulamwa ogugamba nti ebyenjigiriza n'obuwangwa. Nga kino kigendereddwamu okutabaganya amatabi ago gombi okusobola okuleetawo enkulaakulana mu bantu ba Ssaabasajja. Minisita w'Emmengo w'ebyenjigiriza Hajji Twaha Kaweese agambye nti omusingi guno ogw'ebibiina ebigenda okuzimbibwa guli mu buwumbi bwa nsimbi ng'Obuganda buluubirwa kuteeka mutindo gwa byenjigiriza waggulu. N'asiima n'agamba nti omulamwa gwe tuba tutambulira omwaka guno kibeere okutumbula ebyenjigiriza mu butonde bw'ensi nga tuyitira amasaza gaffe. Kaakati bw'owulira ebyenjigiriza tulina kutandikira ku ssomero lye. Kaweese agambye nti abazadde balina okutegeera obukulu obuli mu kusomesa abaana n'okusingira ddala obuwangwa n'ennono. Oweekitiibwa Twaha Kaweesa era akubidde abazadde omulanga okweyunira okugenda ku Bulanga okufunira abaana baabwe basarizi ku nsawo ya Kabaka ey'ebyenjigiriza. Beene yateekawo enkola y'okusomesa abaana ng'abayambako abazadde abateesobola basarizi. Jjo nabadde mbuuza omukulu wa Mutesa the First Royal University Professor Sserwanga nga waliyo basarizi 200 naye ng'abantu abazze okuzitwala bali 5. Nangamba sebo twongera abaana bali luddawo abantu. University tennajjula. Semester etandika mu mwezi gwa 8. Tukyalina omwezi mulamba. Mujje mutwale musomesa abaana. Hajji Kaweese era nga ye ssentebe w'akakiiko akakulira enteekateeka z'omwaka guno asabye amakanisa gonna okuwaayo ennaku zino okusabira Ssaabasajja n'obuwangwa bwonna okuyita mu nnaku zino n'emirembe. Buli wali ekkanisa, ekkereziya ne buli ekirikwa wansi wa ebitongole ebyo by'emmenye nabo bagenda kusaba enkya okwetola Obuganda nga twebaza Katonda eyatukumira Obuganda ne beene okuba nti atudde emyaka 22 Namulondo. Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi asuubirwa okukola ebintu eby'enjawulo omuli okusimba emiti ku bizinga by'Essese n'ebirala. Omukolo guno ogusuubirwa okubeera mawuuno gugenda kubeeramu amazina, emizannyo ng'omupiira, empaka z'amaato, okukola kwa bulungi bwansi ssaako n'ebintu ebirala byonna ebiggumiza omusingi gw'obumu.